Buterevu, ennaku z'omwezi olwaleero zirumu omwezi ogwa July, Omuganda gwayita ogwa Kasambula, omwaka gwa Mukama waffe 2024. Nno ye mbalaza esookera ddala mu Dimansi y'omwezi guno gwa Kasambula, ate oboolyawo n'ebbalaza esoose mu mwezi guno oba mu wiiki eno okutwalira awamu. Kaya Tendo ly'erinnya lyange era nga bwe ndaba ntudde wano mbanzize okwanjulira programu yo eya Ndi Mugezi. Njagala okulamusaako mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Oli otya mutaayi wange yonna gy'owangalira era gy'osinziira okubanga otulaba akadde kano kennyini. Era njagala okusiima Katonda akuwadde omukagosa kuba oboolyawo si gw'osinga obulungi oba si gw'osinga okukola ebitereevu naye akyakwagadde era kino tukyebaliza Lugaba byonna oba Lugaba nnyini byonna. Weewaawo wano nno ku nkingizi z'ekibuga Kampala oba wano wennyini nnyini ku Kampala Road we tusinziira okuba nga tukuweereza obudde buno tuli mu kwesitungana kwetegeekerera Partners Breakfast, Race TV Partners Breakfast era egenda kubeera omwezi guno gwennyini nnyini ennaku z'omwezi zigenda kubeera nga mukaaga. N'olwekyo yonna gy'oli oli waddembe okutwegattako tujagulize omu era twebaze Katonda olw'ekkula eya TV eno eya Race TV. Saagala nno kwogera bingi nnyo katwala akaseera kano ate era mpe muganda wange ekyanya naye alamuse kulaba ebyaffe abalungi aba Race TV sebo mumanyi. Abantu bano nno bakwesunga era beesunga okukuwuliza. Obwedda nyambadde kkooti balowooza nze nsinza okunyuma. Abalabi baffe abalungi mbalamusizza mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo, Innocent Ntabaazi ly'erinnya, Vira Zana, Anointed Christian Healing Ministries bwe buweereza w'ensibuka, era nga njagala okutumirako abakadde bonna, omutume Yesu ekitonde kijja, abaweereza bonna, n'omubiri gwa Kristo okutwalizaamu eggwanga lyonna, mbatumiddeko mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo, n'abatannamukkiriza omwaganya weeguli oluggi lukyali luggule. Weekend yatambudde etya? Tebadde mbi. Essebo. Abantu nno bakolamu omulimu eyo. Kisa kya Katonda. Bakira nange neyambala kati erinnya lyo. Essebo. Bwenyega ngamba omumanyi omumanyi. Nembaga bannange omumanyi gyali. Nze ndi mwanjuzi naye. Essebo. Twagala okubaza Katonda tulabiseeko enkya y'olwaleero. Amina. Obuya oba akaseera kano. Because bwe tunaavira wano ng'obudde bukeeyekeeye. Bukeeyekeeye. Ddala ssaawa. Ez'olunaku olujja. Si weewaawo. Bugambi. Kakati nno Abaganda balina olugero oluganda oluga nti akusuubiza akira akumma. Essebo. Ate era ne bagamba nti z'olaga omulungi tezikola ki? Tezirwa. Essebo. Programu eno abantu bodde abagyesunga nga nange nz'omu ku bo. Okitegedde Buganda wange. Nkitegedde. Era awatali kuwannanya saagala kwogera bingi nga abagamba nti ng'engalabi ya Nyanzi. Okwogera byogerwa byesimanyi. Essebo. Mpulira byogerwa. Essebo. Olwaleero wabaye afandangaazi ng'abadde awulira byogerwa. Naddala ku nsonga ku kibuzo kino ekya 666 nga bwe twajja tuteekateeka. Nti lebe pole lunaku lw'ogendo kiddamu. Era awo wennyini nnyini. Njagala nkusoye ekibuuzo ekyo nga bweteekateeka kiddamu. Nzijukiza olayo waffe batulaba akaseera kano nti ennamba z'essimu eziri ku lutimba awo z'olabako kuno osobola okuyisa ekibuuzo kyo nga bannaffe abatuweereza ebibuuzo bye tugenda okuba nga tuddamu akawungeezi k'olwaleero. Njagala okubanyonyi ddala nga neebaza awo gwe muganda wange mukwano gwange afaayo n'otuweereza ekibuuzo. Weebale nnyo otuwadde ebyokkola ate otufudde ab'omugaso era ab'ensi wakati gwatanaba kukiweereza naawe kiweereza essabbiiti esembayo mu mwezi nga weeguli olwaleero oba ezikulembera omwezi tuba twambalaganye bulungi nnyo na bukanzi okubanga tuddamu ebibuuzo byo era y'ensonga lwaki omumanyi leero ateekeraganye bulungi era atudde wano mu Zaawe TV okubanga addamu ebibuuzo bannaffe bye baamubuuza. Ssebo. Manyiga kwesera era manyi n'omwoyo omutukuvu akuwadde ekisa. Amina. Bayibuli ky'eyogera nti gye munaagenda nga yonna mu kitabo kya Luka ndibawa ebyokwogeranga. Kakasa nti olunyiri ogenda kulutuulamu. Si weewaawo. Ekibuuzo kino ekya 666 kinjagala okusookezaako kuki watusuubiza era n'abalabi baffe bali eyo beesunga. Ssebo. 666 eno tugiwuliddeko bingi naye twagala otambulire mu muteeko gw'ekigambo kya Katonda. Because the Bible is the truth. Exactly. Era nga Bible yennyini yiga nti
the truth is the word of God. Yes, yinga wagati, I am the truth. So anything minus or outside this context of the Bible is literally wrong. So what does the Bible say about triposity? Because tunze buchanganzaliwa. Tujiulideko ebintu bingi nyo. Era kabonero kakaga mu mukaga. Bagene kakusimba mu chenyi. Era simanya kalimu muchipu kalimu ATM kadi simana tugeza kisanga batadde obuntu mulo mu mukono nga batuisa ko bisa bati mbute tugenda kuyingira ku abagali nawo abana banu obuntu 666 wone banafe bakayimba mwe kayimbe myaka ejo luli balutya mu myaka nkaga lukaga kaga mu mukaga so wewe wenyine wewe otandikira amina odde mwe chibuzo oyine chigambo chonzikize cho musajja omu yagamba if any man would hear God let him read the holy scriptures oyine muganda ange batin luda exactly go tuli mukogera ko zijukira quotation wangu badika kano tu twamubunzise shoketu bakala nabine ebibuzo bya batuli bya bakula eche chigambo chitufu aina statement ndala jyakola nagamba anti obuyinza obokukiriza kwa fe che kigambo kya Katonda. The word of God is our only authority for faith. Obo kiraba kakati ndi bwetuba tunyonyola ensonga ngazi nezebyawandikibwa tuina kudda mu kigambo kya Katonda. Si birowoozo by'abantu. Ate bwe twogera kola tunamala. Okitegedde. Bible mukama finyi atuganize bwe najja ku nsi kuno sajja kumegulako yadde etteeka ku kigambo kya Katonda. Yes. Obula okwongera okukikkaatiriza. 666. Yeah, he's emphasizing the word. Today ku 666. Bwe tunayogera bwe tutyo. Tuyinza okukomekerera nga tetwongeddeyo tu, matendoloza. Tujja kirako kwegamba eno y'ensonga abantu gye boogeddeko ebigambo ebingi. Ne firimu zizannyiddwa. Okuwulira kukoleddwa. Kituufu. Buli kimu kiteekeddwawo. Naye ekigambo kya Katonda. Kigamba ki? Nfuna. Waliwo enjogera erina kuzega nti tumina kye mutugamba. Ekigambo ekyo kya 666 tugenda bwe tugenda mbyayo ndikwa tukisanga mu kubikulu essula ekkumi n'essatu. Era we nategedde ensonga ezo ku bulungi guno bwokale nga nti nja kuyita nayo Bayibuli bakiri onooba osoma enyiriri nga nange njireeta saagala mutenda tukwata kansooke nange nzisome wano mu luzungu saagala mutenda tukwata bubi exactly ngenda sooka nsome wano mu luzungu then we tuma tukinene mu Luganda tuli mu kubikulu essula ekkumi n'essatu Revelation chapter 13 verse 15 to 18 tuogera ku kyolo tugenda kutunula ebyawandiikibwa we tusanga ekigambo kya 666 oba ennamba ya 666 gyetulimu kutunuulira tuli mu kubikulirwa essula 13 nja kusaba buli mulabi waffe omulungi yenna atugoberera funa Bayibuli yo ebeere mu ngalo funa Bayibuli funa peni n'ekitabo oteeka omanyi leero ze nansabula mpya okufuna bulungi tuli mu kubikulirwa essula 13 olunyiruga ku era 15 paka 18 yange eruzungu egamba bwetu 13 he has granted power to give breath to the image of the beast that the image of the beast should both speak and cause as many as would not worship the image of the beast to be killed. He causes all, both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand, all on their foreheads, and that no one may buy or sell except one who has the mark or the name of the beast, or the number of his name. Here is wisdom. Let him who has understanding calculate the number of the beast, for it is the number of a man. His number is 666. Sajja bali bafutufu okulya ebintu bino ey'oluganda n'egambo etyo osome 15 tuli mu kubikula 13 olunyira 15 paka 18 15 agamba nti naweebwa neweebwa okuwa ekifaananyi eky'ensolo okussa omukka ekifaananyi eky'ensolo kiryoke kyogere era kisse bonna abatasinza kifaananyi kya nsolo ne wawuli ne ne wa
ne waliriza bonna abato n'abakulu abagagga n'abaavu abeddembe n'abaddu okuweebwa enkovu ku mukono gwabwe ogwa ddyo oba mu bwenyi bwabwe era omuntu yenna aleme kuyinza kugula newankubadde okutunda wabula oyo amaze okuteekebwako akabonero erinnya akabonero erinnya ly'ensero oba omuwendo gw'erinnya lyayo 18 yes. Awo we wali amagezi alina okutegeera abalirire omuwendo gw'ensolo kubanga gwe muwendo gw'omuntu n'omuwendo gwayo 6 mu 6 bye byandikwa ebyo mu Luganda kakati njagala twongere okumenyaamenya ennyiriri zino obondaba okiraba bulungi nenga wenjagala okutandikira wano waagambira nti n'aleetera bonna abato oba abatono abaamaanyi abagagga abeddembe abaddu okubeera n'enkovu neewaliriza bonna okitegeera okubeera nga bateekebwako ki enkovu ayogedde kubeddembe ayogedde kubeddembe ayogedde kubaddu ayogedde kubagagga ayogedde kubaavu naye ng'ajjukira wano atugambye nti n'abawaliriza okufuna enkovu ekigambo eky'enkovu mu luzungu kiri mark kati ayina bayibuli y'oluzungu weetegereze bulungi kigamba nti he causes all both small and great rich and poor free and slave to receive a mark yes on their right hand and on their forehead nti ebawaliriza ebaleetera bonna okufuna enkovu ku mukono ogwa ddyo oba ku kyenkye bayise forehead oba nfuna era ntewabiriiwo omuntu yenna agenda kugula newankubadde okutunda okujjako oyo alina enkovu oba waneewaluzunga lwagamba olwo oba eki erinnya ly'ensolo oba ennamba y'erinnya lye oba okiraba n'agakatigano ge magezi nti leko oyo alina okutegeera abala ennamba yaki ennamba y'ensolo ono wa meseja gwenda muzungu yagambye soul of the riddle okiraba soul of the kakunizo exactly so kakati ebigambo ebyo bidaba nti abawaliriza okufuna enkovu ku mukono ogwa ddyo oba ku bwenyi bw'agenda maaso n'atugamba nti teri ajja kugula wadde okutunda okujjako oyo alina enkovu oba alina erinnya ly'ensolo oba ennamba y'erinnya ly'ensolo biri bisatu twetegereze bulungi agamba bw'ati nti that no one may buy or sell except one who has the mark or who has the name of the beast or who has the number of his name oba omuwendo gw'erinnya lyayo aho ngenda kudda kyensaba okusooka okugamba bala ebyaffe abalungi kyekino nti nina points eziri ki zenjagala tutegeere nga tugenda okwongera okunnyonnyoka ekyawandiikibwa kino point esooka endagaano enkadde ewandiikibwa mu lulimi olw'ebbulaniya that is the original language olw'ebbulaniya awamu ne aramaic point eyokubiri endagaano empya ewandiikibwa mu lulimi oluyonaani Greek language abasomi abagenzeeko ewala bakiyita Greek koyina oba koyine Greek oba kale Greek kyonna kyekiri oluganda olw'ebuddu oluganda olw'ebugerere lyonna luganda exactly kati point endala enkulu jukireza ebbiri zensusa okwogera nkulu nsaba omulabi waffe omulungi ziteeke mu ndowooza nti endagaano enkadde ewandiikibwa mu lwebbulaniya endagaano empya newandiikibwa mu lyonaani point endala ey'okusatu enkulu ekitabo kino eky'okubikkulira mu tujja ebigambo bino tubadde mu kubikkulira essula 13 olunyiriri olw'15 otuuka ku 18 ekitabo kino eky'okubikkulirwa kitabo kya bunnabbi put that in mind our dear viewer nti kitabo kya bunnabbi it's a prophetic book and it's so much written even at the start of this book because you are gundi you kananga agamba
aina state mwe yali exactly etandi kwatugenda tugenda kuchisoma obo kiraba it is a prophetic book obo mfuna bulungi bogena mu Revelation chapter 1 verse 3 yes oja kuchiraba Revelation 1 nganga amanti ekitabo kino ekyobu nabbi ebigambo bino ebyobu nabbi abyogerako ngebigambo byaki eraga nti ayino mukisoyo asoma nabo abawulire ebigambo byobu nabbi buno era nakwata ebiwandi nakwata ebiwandikibwa mu omuba ebiwandikibwa mu omu kubanga kisera kiri kumpi exactly kakati point endale yokusatu nti ebigambo byetu soma bya bunabbi ebiseera ebisinga mu Bayibuli bannabbi babanga nga boogera naddala nga boogera ebintu eby'omwoyo nga baagala okubireeta mu buliwo mu nnimi ezaffe ze tutegeera baakozesanga kye bayita metaphoric language oba metaphors kwegamba ne bakozesa ebigambo bye tumanyi nga babikozesa okunnyonnyola kye tutalaba mu nsi ey'omwoyo onzijukize ekyanka kiri mu Bayibuli omwo ne babuuza Yesu nti lwaki asomeseza mu ngero kubanga yali agezaako babikulira ebinene eby'obwakabaka obw'omwoyo ng'agezaako biteeka mu lulimi lwe bayinza okutegeera kituufu oba onfuna kakati bwe tugamba nti ekitabo kino ekyokubirokola kya bunnabbi n'ebitabo bingi nnyo mu Bayibuli kyentegeeza kye kino nti kyawandiikibwa mu ngeri mu lulimi oluli ebit metaphoric metaphors nti kirimu okugereza nti waliwo ebigambo byeyakozesanga nga kwegamba exact kitegeeza ekyo kyennyini tekiri ku ekyo kyennyini exactly kyetaagamu omwoyo wa Katonda kitegeera wenzira kakati olw'okuba kya bunnabbi ensonga endala yiino yandibadde ey'okuna Yokaana bwe yali awandiika bino bye mbawa bituteekateeka mu kye tugenda okubikula kati Yokaana omutume wa Kristo eyatambula ne Yesu bwe yali ng'awandiika ebigambo bino yali mu mwoyo tusome kubikula essuula esooka jjukira nagambye abalabi bafa kubikula essuula esooka olunyoro omwenda n'olwekkumi nagambye abalabi bafa abalungi nti buli muntu yenna ansaba atuulaawo ne Bayibuli ye tewali kupakuka kwonna tewali kwanguyiriza kwonna njagala mu linnya erya Yesu twetegereze ebintu bino tulabe ekigambo kya Katonda kubikula essuula esooka lunyo lw'omwenda okutuuka ku lw'ekkumi nze Yokaana muganda we era asse ekimu mu kubonaabona kw'owa kabaka mu kugumiikiriza ebiri mu Yesu nali ku kizinga ekiyitibwa Patimo yali ku Patimos islands of Patimos olw'ekigambo kya Katonda era olw'okutegeeza kwa Yesu nali mu mwoyo weebale nnyo nti Yokaana ali ku bizinga bye Patimos okitegeera ali mu birombe bye Patimos jukira bamuwaŋŋangusizaayo betwabyogerako alimu ali ku bizinga bye Patimos ali eyo mu birombe babonaabona nti kaakati nze Yokaana nenyingira mu mwoyo okuyita mwoyo wa Katonda nenjogera ebigambo bino ebyobunnabbi kitegeeza nti ebigambo Yokaana byayogera Yokaana John was in the spirit. Onosonyo okuli ekimuli omumanyi. There's a scripture in the book of one of the episodes of Peter, possibly the first episode but always okay ya Petero. Ngagamba nti prophecy has never had its will in the setting of man. Exactly. But men of God were propelled or were compelled by the Holy Spirit exactly to speak bichebi najja. Ha kakati wano Yokaana yebera jali. He was in the spirit. Ejo kituyigiriza aje. Ebigambo bino byonna byetusoma. Onfuna. Tubibikulira tubitegeera olw'omwoyo wa Katonda okuyita mu kigambo kye. Nsabanzire mu point senya. Nti endagaano enkadi yawandikwa mu lulimi lw'Ebulaniya n'Aramayiti. Endagaano empya ewandiikibwa mu Luyonaani. Ekirala nti ekitabo ky'okubikulira it is a prophetic book. Kirimu olulimi
lwe tuyita metaphoric language. Kwa gamba, chirimo olulimi olw'okugereesa. Nti omuntu a mentioning ekigambo, for example, tuyina ekigambo ekimu kye twogera wano mu Buganda. Nti omuntu asambye bucket. Kakati, bw'ogamba nti someone has kicked the bucket. Nti omuntu asambye bucket. Tekiri literally nti bucket yagikubye omugere n'ebweri. By the way, wano mu Luganda tugamba. Kigambo kya Luzungu. Tugamba, tugamba nti. Asude bus. Nti nedda nti yebakidde erinji. Oba yebakidde erinji. Oba agenze enyiri zizimbikira mukoka. Exactly. Bachira ye, enyiri zizimbikira mukoka. Jabatambuliza omugongo ng'obwato. Omfuna bulungi. Kwegamba, ebigambo ebyo. Bwagati oli agenze batambuliza omugongo ng'obwato. Kiba kitegeeza. Tekitegeeza nti agenze ku mazzi atambuza mugongo. Ate olubutu. Kitegeeza kino. Kitegeeza kino. Kitegeeza kino nti afudde kye kitufu kakati amakulu gali wano nti ebigambo ebyo biraba it is they are metaphors nti kigambo omuntu kyayogera naye nga amakulu gaakyo sigeego gennyini Ozijukize chali busuwe kumi nebula zaro kwa afude. Mkabu wafe na waga baba igizwa tukete ni nazaro yebase. Ushitegede. Was simply a metaphor. So kakati bie bigambo bie. Mbaga atubusajja afude. Kitegeza. Nti mchitapo chine choku bikulula. Yokana aliyari ete bintu ebikulu ebinene ebyomwoyo. Ngageza ako binyo nyore iribi aliyawandikira. Kubango omulamwa gwe chitapo chine choku bikulula. Kwali kubikulwa kwa Yesu. It is a revelation of Jesus Christ. Era context ekitabo ky'okubikulwa. Kibikula Yesu eri abatukuvu. Bayinza okuguma mu biseera ebizibu. Oboolyawo okwongera okumubikula n'omwetegera n'okunywerera mu ye n'okutambula naye n'ekirala. Okubikula obuwanguzi bw'ekkanisa mu nkomerero. Okwongera okulaga obuwanguzi bwa Kristo. Awamu n'ekkanisa ye eri ebintu byonna. Anyway, ye nsaba okuvaayo. Tugambye nti it is a prophetic book. Kirimu olulimi olw'okugereza. Ngabwe mbadde ebyokulabirako. Ne tugamba nti ekyokuna Yokana yali mu mwoyo. Kati nsaba nzireyo. Mukyawandiikibwa. Kati temate. Kakati zizeeyo. Tuli mu kubikula essuula ey'13. Okuva ku nnyiriri ey'15. Okutuuka ku nnyiriri ey'18. Obunfuna. Mu nnyiriri ezo twetegereza ne tulaba nti abantu bonna abagagga abaavu abeddembe abaddu bajja kubeera nga bateekebwako enkovu ku mukono ogwa ddyo oba ku bwenyi si bw'atugambye ekirala n'atugamba teri ajja kugula wadde okutunda okujjako yalina the mark y'enkovu all alina the name of the beast all the number of his name. Kati omuntu wakwasa gamba all muluzungu kategeeza ki? Kagamba nti bifaanana na oba byebimu. Bw'ogamba nti omuntu oba omusajja kwega okitegeera. That means the mark, the name of the beast, all the number of his name. They literally mean the same. Byebimu. Ako kakulu okategeera. Let me now dive forward. Kati katugenze tu. Tusuddeke buziba. Kati omazo kujja kakawo. Kati nda mbadde nteekateeka omusingi. Kati ngeze mutu. Omulabi omulungi atulaba wano ku West TV tukyali mu program mene yandi mugezi. Era nga w'otusangidde gwe akatugwako gwe tukyali mu misingi egy'okukkiriza kutwalira wamu naye nga w'otusangidde nga tuli kuddamu oba nga tuddamu ekibuuzo kino ekya 666 ennamba eyeggumbya abantu omutwe. Abantu gye bagamba nti abajja bateeka kakipu mukono namba ya sitani simanya covid namba iyo brabura so leo tuzize kumalawo nkayana na kusalawo goyo bana kulambulula bible eyogera ki ku nsonga eyo mumanyi genda mu maaso kakati tugenze wala tugenzeeko ebuziba ya usudde wala jukira kati atugami nti enamba oba enkovu oba erinnya ly'ensolo gye tusomyeko wali litekebwa ku mukono ogwa ddyo oba ku bwenyi kakati njagala okusumulula ekigambo forehead bwagamba nti enkovu neetekebwa ku bwenyi ategeeza ki obwenyi bwe buluwa kino ekyenyi ekyange kino ekyagundi ategeeza ekyenyi kineno kye tukomola mu saluuni omuntu n'agenda ne bamumuha ekyenyi ne batereza bulungi enviiri okitegedde kyenyi kyekiruwa ekyenyi kitegeeza ki twagala okutunda ebyawandiikibwa twetegereze. Kakati okusinza ku nnyiriri 16 bwe tulabye nti enkovu the mark of the beast
is set on the forehead. Yeah. Enkovu yensoro, erinnya lyayo litekebwa ku bwenyi. Kakati obwenyi mu Bible bwe buluwa. Ye face ye ya fe kubagenda ngo kuandika ndi lukaga nkaga mu mukaga nange mbuza. Kale katulabe byani kwa bikola ki? Bigamba. Nga sina nnyonyola bwenyi kyeki. Nsaba tusomeye kyawandiika bwe kirala. Anto agambi Bible. Je tugenda okutunulira. Exactly. Kugamba kye kigambo kya Katonda. Nfuna bulungi. Ate kirala Bible yevunula kugamba it scriptures interpret scripture. Ye wagira. Okitegeera. It witnesses one scripture witnesses. Ekyo bo kitegedde. Tugenda mu kubikula esura ya 10 eyo musanvu. Kubikulirwa esura ya musanvu kunyirirwa kusatu. Kubikulirwa musanvu. Revelation 7. Kakatuzeyo ke mabega. Katono. Tuwekanye. Muluzungu chigamba bwechiti. Musamvu meka? Musamvu. Satu. Revelation 7:3. It says, do not harm the earth, the sea, or the trees, till we have sealed the servants of our God on their foreheads. Na yagira mu Luganda anti. Timono nangansi. Timono nangensi. Ni wankubadde nyanja. Ni wankubadde nyanja. Ni wankubadde miti. Webale nyo. Okutuusa lwe tulimala okutegeera akabonero k'abantu ba Katonda waffe kubwenyi bwe. Webale nyo. Okusome bulala. Damoto okusome bulungi nga kigwaka. Nga kigwako. Agaye timono nanga ennyanja ni wankubadde miti. Okutuusa lwe tulimala okuteeka akabonero. Abaddu ba Katonda waffe kubyenyi byabwe. Webale nyo. Ndio kutuusa bwe tuliteeka akabonero. Akabonero ka Katonda waffe. Nga n'oluzungu bwatugambye. Nti the servants of God are to have a seal on their foreheads. Kwa gamba wanatugambye nti do not harm the earth, the sea or the trees till we have sealed the servants of God on their foreheads. Amazingly. Naba Katonda, servants of God, at receive a seal on their foreheads. Kakati nsonge eri wano. Nti ababi baina kabonera aka. Omu ensolo eteeka ku bantu enkovu. Kubwenyi. Aba Katonda. Mushawe ky'okubikola kana ngali mu mwoyo. Agamet temukosensi. Temukose nyanja okutuusanga abaddu ba Katonda, the servants of God, have been sealed on the forehead. Kitegeeza nti n'abantu ba Katonda bagenda kubeera ne seal, bagenda kubeera ne maka ya Katonda ku bwenyi. Olunyiri luno singa abannema balusomako. Olaba ebyawandiikibwa, bwe bitunnyonnyola ensonga. Kakati tu ekirala kya tweyongeddeko kati kyetulabye nti n'aba Katonda bagenda kubeera n'akabonero ku kyenyi ku bwenyi bwabwe. This is the Bible. Omulabi omulungi tukyagenda mu maaso ne programu eno eyandi mugezi kibuuzo kiri biki Bible byeyogera ku nnamba eya 6666 awo ne wetuli. Tukkiriza akaseera kano tumale okugenda okunywa ku lwendo lw'amazzi. Bwe tukomawo gwe nga tovuddeewo ale twongere okutemeratemera n'okusosotolera biki 666 byetegeeza tovaawo. Programu ndi mugezi gy'olaba akaseera kano webale kutegeera maaso webale kutwagala webale kwagala Race TV. Nyatera njagala kwogera bwongezi kujjukiza gw'atambula naffe nti ennamba eziri ku lutimbe lw'omuganda wange ze nnamba entuufu zennyini kwogenda okuweereza ekibuuzo kyo nga kyolaba tuddamu no lwaleero. Tuli wakati mukuddamu ekibuuzo kya 666 ebadde eyogerwako bingi nnyo ng'obugulu bw'eggongolo ate kino ate kiri. Bepona abamu baagaana okugema abaana nsonga ya 666 n'abala baagaana okugenda okubagoma COVID nsonga ya 666 kwegamba buli omu nga agitafuta lulwe. Naye abaffe ekituufu kyeki? Bayibuli yeegamba ki? Akaseera kano kanzireyewo omumanyi saagala kufaana ng'omuwadi omusajja ajjayo akabini kano olowooza agenda kuwa kyayi kumba agenda kufuna wudhu. Sawa sagala kuluisa abantu bakwesunga sagala naye kubalumya amina otulesenga otulambikidde ensonga nya eze simba doba zitegere sagala kutuziddemu naye nga tusituse mu junyino lwo musanvu bana isule yo musanvu cyo kubikulirwa ekitolese nti naffe abana bakatunda tulina akabonera akaffe exactly sumulula
waluwa kabonero akokuteekebwa ku baana ba Katonda. Era nga ate nabo kino kikulu nnyo okumanya kagenda ku bwenyi. Ekyo tukyetegereza bulungi ku bikolesolo y'omusanvu olunyo olwokusatu nti twakirabye nti wali ensolo ereetera bangi okufuna akabonero ku bwenyi ng'abantu bano bateekebwako akabonero ku bwenyi. Naye ate tukirabye nti ku bikolesolo y'omusanvu olunyo olwokusatu atulaze nti naye n'abaddu ba Katonda abatukuvu ba Katonda abo ababe bakufuna akabonero ka Katonda ku bwenyi. Omumanyi bubadde wa I'm contemplating here. Ngamba simanyi oba omanyi walogista kino kya bunnabbi kyaba bali mu mwoyo. You know, the Bible says in the book of First Corinthians somewhere. Ega Pawulo yekinyi yaga nti omwoyo wa bannabbi ategeerebwa oba vunulibwa. But na beno, what is the right word in Uganda? Yaga, the spirit of prophecy is subjected exactly to prophets. You understand? Era atenga wali. Era wali. Kwa zina chinga chingi demu. Amina. Kati, chendemu usa kusongezo, chendemu what I'm pondering about is. Kati, akabonero kaka tunake, kana soko kuteke wako kwenye. I'm just, leo unyamunyirizi no. Tujia. Uwe musafu. Olimu kusuna. Kakara, pola, pola. Usuna. Yoli ya miika vya njakara. Oishitegedi. Katugena kukukule sura kumi na nyo rinyo rusoka. Kukukule kumi na nyo. Katugenze mkukule sura kumi na nyo rinyo rusoka. Rinyo rusoka. Jukira, omulabi wa formula unji. Ndi wali wetu wadde, mkukule sura kumi na sato. Wetu wabadde, wetu watandikide. Kukukule sura kumi na sato. Orinyo ro kumi na umunana rugara we sura yo. Ngatulaze. Ngatulaze. Ndi ensoro. Egenda kuberanga kabonero kayo kikacha genda kutekebwa kuba kubwenyi bw'abantu abamu ndi triple six oba erinnya lyayo okiraba ekya kikoze eki akirambise bulungi n'akitulaga katoni mukubikule sura 14 olunyo olusooka mu luzungu lugamba bweruti nti a lamb standing on Mount Zion and with him 144,000 having his father's name written on their foreheads. Eyoluganda ngegamba nti nendaba era laba omwana gw'endiga ng'ayimiridde ku lusozi Sayuni era wamu n'akasirivu mu bukumi buna mu enkumi nnya nga balina erinnya lya kitaawe nga liwandiikiddwa mu byenyi byabwe. Kaakati kubikula sura ya 14 olunyiri olusooka lutugambi nti Yokaana bw'abeera mu mwoyo n'alaba ekibiina ky'abantu nga balina omwana gw'endiga bali ku lusozi Sayuni mbunga balina erinnya erya kitaffe Katonda ku bwenyi. I guess that name is Christ. Ku bwenyi onfuna jukira kubikula sura ya 13 olunyiri 16 17, 18. Twakirabye nti ensolo ereetera abantu okufuna abamu. Ate kufasifuli kuwaliriza. Abamu okufuna erinnya ly'ensolo. Okufuna enkovu oba ennamba yaayo ku bwenyi. Era n'otuuza nti obwenyi bwe kitegeeza nti ennamba y'ensolo erinnya oba ennamba kwe gamba. Echo cheri chekiwandikibwa kuki kubwenyi bw'abantu exactly ekirala kubikozesa 14 nnyo lusooka nti awo ne bana abatukuvu abaali ne Yesu ku lusozi Sayuni nabonga balina erinnya lya taata kubwenyi. Kitegeeza nti abamu abaawandikibwako erinnya ly'ensolo webali abaawandikibwako erinnya lya taata webali erinnya lya Katonda ku bwenyi. Kakati njagala wano omulabi waffe omulungi alabe nti Katonda awandiika erinnya ku bwenyi. Erinnya lya Katonda onfuna bulungi awandiika erinnya lya Katonda ku bwenyi. N'ensolo ewandiika erinnya lyayo oba ennamba yaayo ku bwenyi. Ekyo ndowooza kigguse bulungi nyera tukitegedde. Kaakati akakulu nnyo okutegeera nejjukira bwe tugenda mu Yeremiya 31:34.
Autula wakatonda nga awobu nabi. Katonda nga awobu nabi. Katonda okuita mu Yeremia. Yes, oba Yeremia awobu nabi. Kale kajugere bwene. But it was God speaking through Jeremiah. Yeah. Mu Yeremia asatu muemu paka asatu munya. Nga agama antindira gane ndagane mpya. Yeah. N'ennyumba ya Isirayiri. Singeri. Jinalagana ne bajjajjaabwe ne bajimenya ne wankubadde nga nalimba wasizza. Ndiragana endagaano empya ne nkola ntya. Ndiwandiika amateeka gange ku ki? Ku mitima gyabwe. Webale nnyo. Ne tulusome olw'asatu mu olumu. Asatu mu olumu lw'oba osoma lwokka. Agamba laba. Omulabe waffe omulungi ajja kwetukira paka asatu mu nnya. Laba ennaku zijja bwayogera Mukama. Lwendiragana. Lwendiragana. Exactly. Endagaano empya n'ennyumba ya Isirayiri. N'ennyumba ya Yuda. Bwati wayogera mu lwasatu mu olumu. Asatu mu bbiri. Si ndagaano bwe yali. Si ng'endagaano bwe yali. Gye nalagaana ne bajjajjaabwe. Ku lunaku lwe nabakwata ku mukono okubajja mu nsi ey'Emisiri. Endagaano yange eyo baagimenya. Newankubadde nga nali mbakwasizza. Nangwadega na limba wasiza. Bwayogera Mukama. Exactly. Bwayongere ya asatu musatu. Asatu musatu. Na ye no. Yo endagaano je endagaana. Enyumba ya isi ya hili. Exactly. Oluvanyuma lwe naku zino. Exactly. Bwayogera Mukama. Ndijiteka. Nditeka amateeka gange. Mu bitundu byabwe. Ebyomunda. Exactly. Era mu mutima gwabwe. Mwendiga wandika. Nsaboko mao. Kakati. Mwechikule eche ndagane mpya katonda chari ageno kulagana na abantu be. Butu suma Yeremia asatu mwemu. Asatu mwemu paka asatu mwenya. Katonda mwene ye nini agamba. Ntindi wandika mateka gange. Mungayabwe. Yes. Uwa. Mumitima jabwe. Mundoza zabwe. I'll put my law in their minds. Tindi teke tekari yange. Mundoza zabwe. Era ndiji wandika. Ku mutima gwabwe mu bitundu byabwe by'omunda mu ngeri ndala ng'Oluganda bwakola ki bwatulaga. Kaakati bwabeeranga Mukama etteeka lye aliteeka ku mutima aliteeka ku ndowooza kiina amakula ge kituleetera wano. Katonda tayawukana na kigambo kye. Katonda tayawukana na tteeka lye. Etteeka lya Katonda onfuna bulungi yembala ye kye kikula kye. Onfuna bulungi. Kati Katonda bwabeera ng'etteeka lye aliteeka ku mitima. Oba okiraba. Ate nga tukimanyi nti etteeka lya Katonda ye yennyini ng'atudde ku mutima. Kirina amakulu ge kyongera okutuleetera. Ekyogerwa kwali mu kubikula essuula y'ekkumi n'ennya olunyiriri olusooka. Abantu okubeera nga balina erinnya lya taata ku bwenyi bwabwe. Oba nfuna bulungi. Kwega kitulaga ekyali kituukiriziddwa. Yeremia kyayogerako wano. Nti etteeka lya Katonda nga liri ku mitima. Erinnya lya Katonda okubeera ku mitima. Wali okaana kyannyonnyolanga okubeera ku bwenyi. Kati obwenyi tebuli literally nti ge maaso go bwe bwenyi face. Onfuna? Tekitegeeza nti kino ekyenyi obwenyi. Bible bweyogera ku jukira twagambye wali nga tutandika nti kitabo ky'okubikkulirwa kiri mu lulimi olw'okugereesa kiri prophetic. Teri yagenda kukwata maaka awandiike ku bantu physically. When the Bible was talking about Bible yali bwebanga eyogera ku forehead yali yayogera ku mutima gwo. Kubanga omutima gwo kyeguli ky'oli ky'otambula ky'oyoleka akirireetinga direct even with the face. So kakati nti kyetulaba waneno mu Yeremia asatu mwemu asatu mpaka asatu mwenya nti taata awandiika etteeka ku mutima oba nfuna bulungi nga bw'ateeka etteeka ku mutima ne ku ndowooza oba okiraba kati ye wali Yokaana mu ssuula ekkumi n'ennya eyaakubikula olunyiriri olusooka bwe yalaba abantu bano abalina etteeka lya Katonda ku mutima okitegeera n'akinnyonnyola nti nga balina erinnya lya taata mu bwenyi nga bwoleka erinnya lya taata oba nfuna bulungi. So kaakati kitegeeza Katonda tagenda kukwata awandiike letters ku bwenyi bw'abantu abatukuvu nti abateekeko CH
Oshitegeera nti si Christ oba Jesus nti J-E-S-U-S. No. Kaka kubanga erinnya Yesu lya Luganda. It's Jesus in English. Mu Hebrew, Yehoshua. Yeshua. Omufuna bulungi. Mu Greek, it's Yesus. Kakati agenda kuwandiika liruwa. Kino kyali kirina okutegeera okwebuziba nti Katonda agenda kubeera ng'ayongera okuwandiika etteeka lye. Agenda kubeera ng'ayongera okuwandiika ekyo kyali ku mitima gy'abantu. N'ekyo tugenda kwongera okukitegeera tutya nga tutegedde ekigambo erinnya kyalina makulu ki mu lulimi olw'Ebbulaniya n'olulimi Oluyonaani. Kubanga jjukira ensonga endala gye nabawadde eyabadde ey'okubiri n'esooka nagambye bwe nti nti Bayibuli endagaano empya ewandiikibwa mu Greek endagaano engadde n'ewandiikibwa mu Hebrew. Kati bw'agamba name of the father bo ng'Abebbulaniya ekigambo erinnya kirina makulu ki gye bali. Ekyo nange balinaga because we see in this book, in this context of Jeremiah, nge erinnya lize. Then ate nenzijukira ebigambo za Paul yabyogeraga nti yaweebwa erinnya erisinga amannya gonna mu mannya. Kakati. So tulaba ndaba erinnya mu ndagaano enkadde ng'olwedde liri emphasized. Kakati, exactly. Kyenjagala tulabe wano abalabi baffe abalungi. Okusookera ddala tuzze tugoberegana tulaba obwenyi. Sasa nenjogera ku bwenyi nti it's not literal. The actual foreheads. Exactly. When we are talking about forehead, we are talking about the mind, and the heart. Being straight to the point. Kaka tugenze okulaba linnya bwayogera erinnya mu Ebbulaniya kyekyajjanga mu ndowooza zaabwe. Kubanga twagambye nti ensolo ewandiika linnya ku bwenyi. Nti ne Katonda tulabye ababe balina erinnya lye ku bwenyi bwabwe. Kakati ngenze okwogera ku nsonga ey'erinnya. Bwe twasomye ku bikulu essula 13 nnyolo 17 lwagambye bweruti nti teri agenda kugula. Teri agenda kutunda okujjako oyo alina erinnya ly'ensolo oba akabonero kaayo bagyayise enkovu oba ennamba y'ensolo gye twayise 666 kitegeeza nti erinnya ly'ensolo 666 ne mark of the beast bye bimu onfuna kakati bwe tugenda maaso okwetegereza ekigambo erinnya mu Hebrew ekigambo name kyetuyita name mu Luzungu kyetuyita erinnya mu Luganda kiva mu kigambo eky'Olwebbulaniya kye bayita shem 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 s h e m ekyo nga kitegeeza ki kitegeeza character kitegeeza tusobola okutegeeza fame yes tusobola okutegeeza name ekigambo shem mwe bajja ekigambo name eky'Oluzungu bwe twakizeza mu Lwebbulaniya kiri shem ekitegeeza name ekitegeeza character ekitegeeza fame ebyo na biva mu kigambo shem mwe bajja ekigambo erinnya mu Hebrew onfuna bulungi era kisobola okutegeeza marking something nga bw'okwata ekintu n'okibrandinga sijukiza bwe twagendanga mu kisulo onfuna bulungi kesi yoba wagira sizo kaakati era emundagaano enkadde omuntu baamutuumanga erinnya kwegamba eryayogeranga nga kyali a name that was speaking of the character of that person kwegamba nga lyoleka omuntu oyo kyali onzijukiza ekitabo oba balamuzi bayibe egamba nti yabezi mama we n'amutuuma erinnya lya yabezi olw'okuba yamuzaalira mu buyinike kaakati waliwo amakulu gali luddawa nti ffe leero bwe tugamba erinnya oluusi mu Uganda ne mu African culture bwe tutuuma amannya oluusi tubeerayo na prior understanding eri deep ku linnya oluusi omwana omutuuma kubanga linnya lya jjajjaawe lye ery'ekika okitegedde naye Abebbulaniya oluusi baatuma kankuwa ekyokulabirako mu lubereberye essuula ey'okutaano bw'osoma ennyiriri awo 9:9-10 nga tulaba okuzaalibwa kwa Noa Nuwa kubanga Bayibuli egamba nti awo Lameka n'azaala Nuwa era n'amutuuma erinnya Nuwa n'agamba nti ono y'alituumuza okuva eri okutegana kwaffe kati erinnya Nuwa litegeeza rest kati
tata wa Nuwa yamuwe erinya eryali lyogera ku kikyali ku brandi ku kikyali agenda okukolera abantu ba Katonda nti yali agenda bawumuza ge makulu g'ekigambo erinya mu lulimi olw'Ebulaniya. Omulabye omulungi nkutumiddeko yonna gy'oli ngulaba lwe Steve nga gwomala gatuma butumi mannya obubaka buno bukunsomoleze ng'omwana bamutwala ewa taata ne bamuwa erinnya nga bo bwe balowooza gwe nga tolina kubikula byonna. Exactly. Leka obameseji ya leero nekunsomoleze era nzikiriza ntumire ne ku muganda wange we tukakkalabya Uncle Nuwa Mubiru programu ya leero mukulu wa gezi nayogera ku linnya Nuwa ne nkujjukira kama kutuwele omukisa olw'emirimu gy'otukolera awo sebo. Amina. So ekyo kya Ebulaniya kati mu Greek erinkigambo name jjukira tugambe nti endagaano empya ewandiikibwa mu Luyonaani. Yeah. Kati mu Luyonaani ekigambo name kiva mu kigambo kye bayita onoma. Kati ekigambo ekyo onoma kitegeeza ki? Sebo. Ekigambo ekyo onoma kitegeeza ebigambo bino wammanga. Still kitegeeza character. Mbala kitegeeza erinnya. Kitegeeza obuyinza. Authority. In simplicity. Ekigambo onoma mwe bajja ekigambo name mu ndagaano empya kitegeeza that very person. Kitegeeza omuntu yennyini. That through them. Kitege kubanga bw'oyogera erinnya ly'omuntu oyogera ku muntu oyo yennyini. Kati njagala tuddeyo mu Bayibuli. Kitegeeza nti omuwandiisi we yali awandiika Yokaana mu mwoyo ng'awandiika. Yeah. Yakozesa ekigambo onoma. Naye ng'amakulu g'ekigambo onoma kino kyayogerako kitegeeza omuntu oyo yennyini because that word onoma means that very person, his character, what makes him, his authority, and which are all encrypted, which are all encrypted in the heart for exactly. Kakati nayogedde wali eri ku nsonga ku linnya lya Lameka lya wa mutabani we Nuwa ne mbagamba nkyade mu luberebere 5 munana paka mwenda nekiri luberebere 5:28 I've recalled that. So Genesis chapter 5 verse 28-29 ntyawo Lameka n'awa Nuwa omwana we n'agamba nti ono yali tuwumuza onfuna bulungi ne walaba amanya as Leah ne Rachel we are giving birth to the sons that make the 12 tribes of Israel. Every name has a perspective you have to take up. Exactly. Kakati. Bakubana abo mulebe guna alaba linya ku TV obabuzanyo chiraga omwana wange. Cheki tutuka ko mu Uganda. Ye angelo. Exactly. Linya bali jamuli na alituma omwana awo. Erinya Noah litegeza rest. Kati Lameka bwe yali mu moyo. Yawo omwana erinya. Eryali lyogera ku muntu ono yennyini kikyali. Kati ge makulu g'ekigambo erinya mu lulimi oluyonaani. Ne mulimu olw'Ebulaniya baganda baffe banno mwe baawandiikiranga when we say name of the beast kitegeeza twogera ku nsolo yennyini twogera ku kikula ky'ensolo eyo ng'eteekebwa ku bwenyi bw'abantu onfuna bulungi ekikula ky'ensolo yennyini kubanga tugambye nti the name of the beast ng'eteekebwa ku mitima gy'abantu awo mbadde ng'enzija kubanga jjukira tugambye tulabye ekigambo eri ekikitegeeza newe twadde mu kubikula essula 13 olunyero 16:17 twakirabye nti the people who are to buy and sell by then bajja kubeera nga bateekebwako babakakibwa okuteekebwako nga bwe twagambye erinnya ly'ensolo ku bwenyi oba ennamba yaayo oba enkovu ebitegeeza ekintu kye kimu naye tulabye amakulu g'ekigambo erinnya nti kitegeeza character kitegeeza that very person kitegeeza omuntu oyo kyali kakati gano ge makulu g'ebintu katwantu tubikula ensutanisa okubikula ensonga nti Bayibuli bw'eba eyogera ku linnya ly'ensolo okuwandiikibwa ku bwenyi it is known the literal mark tewagenda kubeerayo n'olunaku n'olumu bwe bagenda kaka abantu babanyiga emitwe ku ttaka babanyigeko zi chip za America tekiriiyo it is a wrong doctrine sitaani atunuza abantu wakyamu ensonga eri bweti nti omuntu yenna onfuna atali mu Katonda nga tukkiriza Yesu kutambula naye n'osigala mu bwakabaka obwekizikiza ky'ekibeerawo nti omutima gwo endowooza yo eyongera okkula mu bubi obubi bweyongera mu ggwe okitegeera kati bwe tuba twogera ku linnya ly'ensolo
tuogera ku chikula chenzo actually tuogera ku nsoro tuogera ku sitani yenyini because this is the devil working here kakati chitegeza nti bwe tuogera ku namba yensoro kuandikibwa ku bwenyi tuogera ku mbala yensoro tuogera ku mbala ya sitani tuogera ku sitani yenyini nebikolwa bye okweyongera mitima gy'abantu onfuna bulungi kati auge makulu agali yao kati bali betwala emu kubikure sura 10 nnyo runyo rusoka nti awe erinnya lya tata ngalili kubwenyi bwa ngalili kubwenyi bwabwe kitegeeza kino nti abantu abo ekikula kya Katonda embala ya Katonda egenda kweyongera mitima gyabwe ngachongero tukiriza endagaano empya jitwala bakatonda alagana ne Isirayiri oba alango okuyita mu Yeremia nti ebiro birijja ndi wandike teeka lyange ku mitima gyabwe ne ndooza zaabwe kakati nti etteeka lya Katonda okubeera ku ndooza ffe ne ku mitima gyaffe kitegeeza nti embala ya Katonda ekikula kya Katonda kiri mu mutima gwaffe eryo erinnya lya taata okubeera nga liri ku bwenyi era tewagenda kubeerawo lunaku n'olumu wagenda kubeerawo muntu kugamba nti kakati bano tugenda kubaka ka oliadduse tetumufunye oyajafuna akabonero ka taata okitegedde ekyokugula tugenda kukiraba nakyo okitegeera tujja kubanga tukiraba kati ensonga eri bwete nti abafuna enamba y'ensolo kitegeeza nti abo babeera basigadde mu bwakabaka obw'ekizikiza babeera batambudde ne sitaani n'ayongera okubeera nga awandiika ekikula kye mubbo era kino kyenjala okugamba bale bafa abalungi omuntu yenna bw'abeera nga tali mu Katonda olwaleero nga tannakkiriza Yesu kuyingira bwakabaka ennamba already ewandiikibwa kati 666 tegenda kujja buzzi 666 weri hear me right the church of God 666 tejja buzzi 666 weri 666 ye namba y'ensolo lyerinnya lyayo kyekikula kya sitaani nga kyeyongera yongera mu mitima gy'abantu onfuna bulungi kakati ng'ababi abasazeewo okugaana Yesu bwe beeyongera mu bubi bwabwe n'aba Katonda bwe bakiri kyayogedde mu kubikula essuula y'omusanvu nnyo olwokusatu nti temubaako ke mukola ku nsi musooke mulinde aba Katonda bano bongera okubanga bakola ki bafuna akabonero ka taata nga kitegeeza ki nti nga bongera okukula mu kiti mu mbala ya Katonda nga Katonda yeeyongera mu bo ekikula kya Katonda nga kyeyongera mu bo oba okiraba kakati mu nkomero kino kye kigenda okubeerawo tebagenda kebera bantu nti anaina lukaga nkaga mu mukaaga yabagenda mu geyena ate wano muhunanga ni Katonda nnyo muhugulaawo kyekibaawo ekyo tujja kukinyonyola kubanga ati ekyo kinene ekyo mbadde nsaba tujja kukyongerako awo kati ensonga eri bwete nti tuwagenda kubeerawo muntu agenda kakibwa nti bamuteekeko ennamba oba erinnya gwe okufuna erinnya lya Katonda ku bwenyi bwe okubeera owuwe gwasalawo ekyo ng'ogenda kukifuna ng'okkiriza Yesu n'okkiriza okutambulira mu ye omuntu yenna oba tonnakkiriza Yesu n'otambula ne sitaani ennamba ogirina era already ewandiikibwa erinnya ly'ensolo yongera okuwandiikibwa ku mutima gwo era oyongera n'okubeera ng'okula mu mbala eyo gwe weetegereza omuntu bw'aba talokokanga bulijjo ayongera okukula mu bubi eyali aloga omulundi gumu yatukanga aloga emino okitegeera weeyongera okukola obubi okiraba kiraba oyogedde bwotyo nenfuna okubikulirwa mukama waffe kwayogerako n'agamba nti baamuga nti omusajja ajja n'asiga ekiro n'asiga n'emisana omubi najja ekiro n'asiga n'abaga nti mulindeeko ayagwaga nti mulindeeko baamuga nti twawule tujje eŋŋano mu ngundi mu muddo aga mulindeeko yabaga muzireke bikulire wamu zikulire wamu kisa kijja tuke chama kungula kati bona wali abaga nti mulindeeko emiti gino gitema tumaye okuteeka akabonero okiraba so kakati nti tujja kwongera okukiraba mumanyi tweyanziza nnyo olw'okubikuliro kale sebo obadde mulabye mulungi atambule naffe ebiwooma bikwo byokya bwetyo otambudde akawungeza akolwayo kakasa nti agwalina amatunga okubikulira bwagamba nti wulira omwoyo kyagamba ekkanisa tutegedde bulungi nti akabonero kali kagenda kubeera ku kyenyi ekyo kize kyentegedde ekyenyi kirala
omwoyo mutukuvu kyabikuyayo kaano era kiranze kyentegedde nga tumaliriza nti ennamba eno olwedde yajja dda tejja buzi ye yajja dda bepo nga batandise ogisiga ku mutima gwompolampola oliyinza okwogerera nga bebe inakuwa triple six ngobedde oyinako double six owange oyinako six ebu naye ebyo byange webale kutambula naffe program yozikiriza tujumuze wana akawungeezi akoolwaliro nsigadde nze Kayatendo Innocent Ntabaazi musule bulungi mweraba amen.